Nkwaniriza ko nyo omulabi wa Delta TV era nkubuuza ko nti wasuzo tyanno webale kukeriranga ku programu eno golokoka atukole a programu eno tubeera muko n'obunyumiro ffe obw'enjawulo ne wabeera muko enkyukakyuka ezibazizeewo mu kaseera kano lw'ensonga ziteebereko lweki ekiba kiguddewo ate tuba nga tugezaako okuleeta nga tusembezaako ko eno wansi olwa embeera ebirawo naye nga tuwerabira twogere wankubadde leero tulina twogere okuba ku ssaawa bbiri paka ku ssaawa zigenda kubeera nnya naye nga essaawa esooka no omugenyi mu nnyumba ndoza aliyeya alaba ndoza si mupya mu maaso go era sijja kumwogerera kubanga lubale omulamu atasamirirwa amanya Dumba Suleiman nga bulijjo name studio namuko omugenyi era kamusabe ate abeyanjulire gwe atamumanyi naye kiba kizibu kiba kizibu kiba kizibu okusinkana era mwebale kunkyaza ku Delta TV amanya gange ze Ruth Nankabirwa eye dirembogo obeda ninze bulinze kubuza weli nya wache gwendina nayo wayi yo wayi yene nga wayi kanekonda ke omuzirambogo ya nchikirira abantu bechiboga mu parliament atendi Nampala wa government naye chikuru tikati nze sente be wakachiko akateka okutikira sabalabirizi wa Uganda womwenda the most reverend as Stephen Kazimba Mugalu ajjo kutikibwa ngenda kusomwezi rumu lwa kubandi wedda bwe nkula wa bwendi nine ebibuuzo biba byagala okunzijira ni ate ne ngamba ate kato mazo oyine engeri gyontadde ko olukomera nonzijayo mangu nnyo ku speed era kantambulira awo wenyini nyini wontadde olukomera ne okoze bubi nnyo onkoze bubi nnyo naye kanzikirize akulwa obulungi bwa ngambye okweyanjula amadde nina okumala ontadde olukomera ontaddeko olukomera naye ndukkiriza naye mmanyi nti mu kaseera ojja kumpaayo akadde akalala ate olukomera olwo tululeke nga luggule ate nze nkuwa ebyange naye mu mbeera eyo oŋŋambye nti mu kaseera kano kankutunuulira oba mu kifaananyi kwoyo akulira akakiiko akagenda okutuuza omulabirizi si bwe kiri bwe tugenda okutambulira awo tugenda okutambulira ng'omulabi waffe omulungi saagala onkubira essimu ate ombuuze birala oleetemu enzige wano ezitasaana nakubeerawo oyinza okukuba essimu n'oleetemu enzige antadde bulungi nnyo mu bufunzi obw'ekitalo mu kifaananyi kyalimu newankubadde yeyanjudde mu mbeera eri ey'ebitiibwa honorable okuva akiikirira abantu b'ekiboga chief whip si bwe kiri Nampala wa government ne Nampala wa government abeera oba kusala minisita mulamba era nzi ntunula minisita kikyo obeera kusa area senior minister exactly kabinet prime minister kugambye lero nange ninanyeeko kuwaayo nange ndi awo honorable nga bw'ogambye nti tuli mu olukiiko ogw'okuli olukiiko okutuuza omulabirizi enteekateeka eno eyimiridde etya eyanga lumu maaki weera olugendo olubadde luwanvu olugendo luviira ddala ku agenda okutuuzibwa gy'ava abadde Bishop wa Mityana Diocese ekyo nno kitegeeza nti aba Mityana Diocese babadde beejaga era bamuteekerateekera bulungi okumusiibula ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwo oguwedde ogwa January era omukungu Kiyimba Freeman njagala kumwebaza ne banne bonna abaakulira amabendobendo nti omulimu baakukola bulungi ogw'okumusiibula ate n'ogw'okuteekerateekera oyo agenda omuddira mu bigere omulabirizi waffe Dr. Bukome Kosaalongo era naye n'atuuzibwa bulungi ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno ogw'okubiri Emityana era twatuula mu kisaawe kya Mityana Secondary abantu baali bangi nnyo kakati ku olwo saabalabirizi ono yalondebwa agenda okutuuzibwa lwe yawaayo obulabirizi bwa Mityana Diocese mu mikono gya Dr. Bukomeko kati naawo n'asigala nga mulabirizi ye nga talina busumba talina diocese kaira naddayeeka ewaabwe mu kyalo gyalindira okwasibwa omulimu omunene ogw'okulabirira ate province ya Church of Uganda omuli
obulabirizi obuwerera ddala 37 kakati awo tumuteekerateekera era omulabirizi gwe tulina ow'ekitiibwa ennyo Dr. Stanley Ntagali akyali mu ntebe ey'obwa ssaabalabirizi bwa Uganda era nga ajja kubuwaayo ng'ennaku z'omwezi lumu March era eyo yebeera birthday ye ey'emyaka egyo gyawummulirako olunaku lwe yazaalibwa lwagiwezezza lwebatuuza bwaweza emyaka 65 kwennyini nyini ku birthday kubalina okumutu talina kuyisaamu lunaku ate tolina muli azaamaanyayo lunaku bakikola batya baabo hii kakati bateekawo enteekateeka yaabwe nti ojja kuwummulira ku myaka bwegiti ate kakati province ya Church of Uganda yonna tesobola kusigalira awo nga terina ssaabalabirizi kubanga ono emyaka yagiwezezza byate temunamuteekerateekera kuwaayo entebe eyo y'obwa ssaabalabirizi so wogiwereza ono wayingirirako honorable ssaabalabirizi atula nakasero waliko All Saints Cathedral si watula neda sebo naye ate lwaki mutuuziza na mirembe neda sebo kakati ssaabalabirizi wa Uganda alina olubiri the Archbishop's Palace lwe tuli mu kuyoyota kati duli ludda wa era bwova ku Provincial Secretariat n'oyambuka ekizimbe ekinene ekyo omugenzi nko ssaabalabirizi nkoyoyo kyeyazimba lwe lubiri y'ennyumba y'obwa ssaabalabirizi bwa Uganda okay bw'oweyongerayo waggulu ojja kutuuka ku nnyumba y'omulabirizi wa Namirembe nga dayosisi Reverend Dr. Luwalira ye mulabirizi wa Namirembe Diocese kakati Namirembe Diocese ye muku diocese ezili mu Uganda ye muku asat momsamu kati yetu atewe waline Lutikko Lutikko ya Church of Uganda abantu abakiriza mu bukristayo obwa Church of Uganda oyo ye Lutikko waffe kakati omukolo nga guno ogwo kutikkira agenda okulira Church of Uganda mu Uganda gwino twakutegekerawo ku Lutikko kakati okwekoonako wali ku All Saints badde ekibuuzo kati enteekateeka eri nti atuuzibwanga ssaabalabirizi wa Uganda ate yalondebwa okuba nti yalabirira obulabirizi bwa All Saints obwa Kampala Kampala Diocese kakati Kampala Diocese ekitebe kyayo kiri ku All Saints kati bwe kibanga gwe mulabirizi owa diocese eya Kampala diocese eyo ekuwa ennyumba ewe omulabirizi wa ennyumba bw'aba azze okukola emirimu egya diocese eyo wano kiri nti Lutikko erinaanye Kampala birinaanaganye twayinza okulowooza nti asula wali wali wamala naye mu nteekateeka yaabwe buno obulabirizi bwanjawulo Namirembe ne Kampala ekitebe kya Namirembe diocese kiri Namirembe ate era kikola nga kyekitebe eky'oku Ntikko ekitebe kya Kampala kiri ku All Saints era nabo omulabirizi waabwe bagenda kumwaniriza okumutuuza nga ennaku z'omwezi 8 March omwezi gwe gumu omulabirizi waabwe yaani ye ssaabalabirizi wa Uganda beesimbye nti bo omulabirizi waabwe ate ye ssaabalabirizi wa Uganda fe abalala nga abava Mityana Diocese omulabirizi waffe gwe tubadde naye gwe twazadde ye ssaabalabirizi abadde omulabirizi waffe ye ssaabalabirizi wa Uganda naye kati tulina omulabirizi omulala gwe twagala ennyera gwe twayaniriza mu ssanyu Dr. Bukomeko Salongo okyali ku Delta TV a program agolokoka atukole tulina omukyala Honorable Ruth Nankabirwa ono nga yakulira olukiiko olutuuka okutuuza omulabirizi wa Uganda eyo mrungi otemedde bulungi nnyo amakubo butya byonna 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 nange byembadde njagala okumanyamu ate nabyo mbitegedde olunaku olwaleero tusobola okutya mu ngeri emu oba endala naddala ebyokwerinda biri bitya ku olwo olunaku
muba mutira bwerere kubanga togamba boto njagala boto njagala kubaza mu manyi aha kati awe twa awe mbadde njagala so ntonga matutira bwerere kutya chali mbutonde kati njagala kumpa manya omwecho anti ngo mukiriza amanyiti mukama bwatakuma kibuga abakuma mukumira bwerere bakumira bwerere atende mu Qur'ani mu ekiri manyize nasomera nabisu musagalu school kwa manjagala kugumya abana Uganda kubanga kuche tubaddeko emyaka 3 emabega kitulaga bulungi nti government eno etwala ebyokwerinda nga nambimu for sure yes era bye tuyisemu mu region bitulaga kifo wano mu Uganda ate tulinamu okwetekateka okwenjawulo mu byokwerinda tetusaagira waawo jenewe we likakuta Museveni tasaaga tutegese okulamagenda mugongo okuliko abebitibwa abakuku na venye nnyo papa wensi yona papa najja wakati atali omu naye wakati nga banakenya bali kubunkenke Westgate bajikubye Tanzania baba kuba baterrorist balumbye ebitebe bya America wano kutwetolola binji ebibeerawo Katonda tutadde ko manvuli Katonda tutadde ka bakulembeze abamanyi ebyokwerinda kyeki kubanga Katonda afugira mu bantu exactly noreche ebyokwerinda tubikutte bulungi kubanga tugenda kufuna abagenyi banji abavudde bweru atenga wakuku na vumu churches jebava ba archbishops banja bagenda okujja nkakasaba na Uganda nti ngabuli jo ebyokwerinda mu security ebyokwerinda bya mirundi mingi ebyokwerinda mu byobulamu health security in fact ngatuna bakugenda mu byobulamu nze njagala kusoka ku kino kitulabako na maso ngapo abantu the layman zituka bwantu katwe bwendapo wa police wali eri mbera contented ebyokwerinda ebyobutebenkevu yeah okay nti Church of Uganda yekolaganye ne government era tulina akakiiko kalamba kakulibwa nani Betty Kamya owekitiibwa bamuteekako nga akyali minister wa Kampala era tebamukyusizza Saabalabirizi teyamukyusizza wadde nga kati ali mu lands so Kampala leadership ya Kampala tulinayo leadership ya Lubaga owekitiibwa Joyce Ssebuggwawo ne banne era njagala kubebaza nnyo kubanga batulambulako batuli mu kuyoyota era ne bakontributinga nnyo amakubo ne bagakola bulungi nnyo bebaza nnyo so ebyokwerinda tubikutte bulungi nnyo tulina committee ekola ku protocol okulaba nti abantu batuzibwa mu biti byabwe baniriziddwa bulungi tulina committees ezikola ku abagenyi abanava ebweru era ya protocol tulina kadi ez'enjawulo gwe toloza nti ojja kubisa kadi yo wetabule mu bantu mwotajja kadi ezo ab'ebyokwerinda bagenda kubanga baziyisizzaamu ebyuma so tuli bulungi okukyerera awe nyini ngo tukyali ku byokwerinda tulaba ennaku zino nga waliwo etteeka mwe mwaliyisa kuŋŋanti waki nga mwe mwaliyisa erifuga enkuŋŋaana kati ne luno lunalo tulitwala nti lukuŋŋaana mwafunye olukusa lwa poliisi twalufuna dda olwalondebwa omanyi ono gwe tugenda okutuuza yayita mu kalulu olukiiko lwa bishops lwatuula ne bakuba akalulu akakalulu ko wenjagala naye nze nkyenjagala wali okerako kabuza nti kalifa eyo sijagendayo nze njagala wano ku order management gundi ya mmoja mwayisa nze njagala kumanya olukusa mwarufu polisi ejja kubanga bagamba wabwe kaizu kuba mwarufu na ninga lwa mukanisa kati mugenda mu lujja nga polisi mwajigira ko mugenda kutegeka wa ebyo nabi tu bitebenkevu Bannago omumyuka wange General Edward Katumba Wamala yaliko Inspector General of Police yaliko ne tachabi manye ba na tachabi manye mugeze ekola nolwecho nyo kati olukusa lwa police nolwecho police tetwajisabye olukusa lwoka kali mwajitegezezzaako butegeza tiaba wali tegezezzaako butegeza eteka bigamba naye police tuteekateeka nayo ku nsonga eyo mutambula wamu tutambulira wamu era ba contributing Batu watete etuza abantu abasukka mu 12. Ngana abawa. Police gaibawa. Inspector General of Police. Kubanga twasaba. Mwenga muli bawo. Ngomunga muli bawo. Nawe kyosobologena no. Na patenti ngatapade. Yes.
najikuwa kwa polisi ya abantu akuba ngena ne mfuna mukasikonda ne galogenda arabinga akati mwe mwe mutuwairira oyo mchalo nakabirwa yatukikako tomugezanga ko yene we baba wa masimu no jukuba tasobola na jukwata kakati ono nate ono bia ereyo mchifo cho kulandula ebigere kubanga zino office zamwe polisi yamwe abajega mwe abantu mwe mubalonda totu leno kutu kuogera bugizi reach out mutukirira abantu abo tusindika yo njuki kubanga nebono tula nebono kubagiza nebono okolima tebikuyamba ya emikisa jo jitulira police yamba ne ambulance za police muzirabanga ziyamba kubanga zichali yo namu za police ambulance za police ambulance ona libusagalo ugire igwanga likulaba za police ziyamba ibyo njogera ku ambulance za police kuona kugundi kucha police ambulance zusagalo ukisimbe ko nyogundi kubanga tujja kubera abantu mu mbere tusigale no kubanga ndiyo ngwara kulaba kubanga oyole so butamanyabo ku bintu ngabo bitambule ku ambulance za police kati za kubulira nze na mpala wa government police ne UPDF the sister forces buli lwe tubera wo okulumbibwa okulumbibwa oba Ebola oba kiki ulabanga abasawo aba police abasawo aba UPDF bakunganya bye balinawo byonna okwanganga omulabo yabatu azi era wano mu Uganda batusindikira abantu okujja okuyiga oba kyoyita benchmarking mwe mukikola mutya Ebola najja n'atabakosanga aba West Africa mukikola mutya kati bwogera mu offices ezeze enkuru osanga nga waliwo awanabirwa mu ngalo irana bano nandisabye mututeerewo sanitizers abantu ayina okuna automatically tunabe mu nga tujja baletera obulwadde so mu Uganda ebyokwerinda tubikozesa ate forces ezo zamwe za abantu polisi ya abantu UPDF ya abantu abana bamwe betuyingiza mu maje tewera bila nti naliko minister wa maji kumale miaka 8 abana baji betuyingiza kubera musirikali kubera minister betuyingiza bongo administration abana baji betuyingiza maji bana bamwe atebe ba umula badda mumwe tuba questioning tibwono umulode eri abantu oba weyisiza bubi retirement time wene tuuka oje kudda bantu togenda kusengo kwa kugenda wala saba tutobe yisiza kubi iranga njagala baka kasanti UPDF nuji polisi doctrine nuji mwizo okuberamu abo abatwala ekitibwa kyobwa polisi mu ngalo mu musirikale tonziramu bilie bya nini edda mimi yiko mimi nasema mimi nasema na yetu geza ku kubalaga okukakanyama. Okay. Honorable Rapport Kachao twatu nayo tuduse mu eri katono nyino tugiza ko tulamu. Ati bya kweli ndabye tuba. Ati bya kweli ndabye tuba demo ko. Nenze nize ko ko ambire za police zimba demo nyi. Naho bo basi we nalaba ngo wali nga kubuwa mawe wati abo. Osimanje wabulira. Ndi madenzi nsingo kubanga atadde ko nyo esira. Nyawo jabo. Zivayo we chetagisiza gwate zinabera ku makubo. Nga ati tuba bawana abantu batomerwe nchane group police ogenda okulena omuntu akubiddwa abaleta kabanga lya ateje basonsike eri wansi. Vira babuli jona hawe baba oboli ya utiba coordinating ze na ministry ya health ne okay. Echeta olaba baba airlifting aba baba bafunya accident kumakubonga tasobola kutambula helicopters okay honorable atwaba abuza saba labirizi wakutuzi wanga lumu match kino kitegeza kyeri omukristayo well kitegeza kwebaza Katonda kubanga ino ye mpaji saba la bidizi wa Uganda iye mpaji kwetu ekwata ngaba kristayo ate cha bulijjo kubanga ono wa mwenda waliwo wo munana agwagenda okudira mbigere waliwo wo musanvu oshitibanya lukolombi waliwo wo mukaga eri saba la bidizi nkoyoyo kugamba tuchimanyi techo techiri muna utalo tuchimanyi techo era ye ngo muntu tubatumwebaliza ku Katonda kubanga ndoza eno ye highest position mubuweereza okay obwa Katonda okyali ku Delta TV ndi ne Honorable Ruth Nankabirwa ononnonga yakulira olukiiko olutesitesi olw'okutuuza omulabirizi wa Uganda tugenda kukola mu nsimbi katono nnyo bwe tukomawo Honorable ogenda kubanga otubuulira ku nteekateeka
bwegendo kutambula eyo lunako olwo. Tova ku Delta TV tukole.